Musumba. Science okulaba musumba. Wa Luganda. Wadi musumba. Science okulaba. Bana imbadde kunonya. Tula wano mbawo musumba. Kantu nkire ku nsonga. Mutawanaje. Nene abesalubije musumba. Eh? Boyine bizibu. Obwavu kunuma. Oyagala kusabira. Juzi wano mbadde ekiro kyolwalo nalokuta kulugota ne bintu sibitegeera. Olugota nalo kulugota. Tutambuse emyala. Emizimu jingo ba nejaja ne mulota ate twaitwa akamuzika ne ngamba yi. Olota obuke myala. Ndota nduke myala musumba. Ne kirala. Wano nalota nga ndine Bobby White. Echo kitangala. Ate nga kuzuku. Dame. Ogonikisa myele. Okuzuku kabwenti. Nga ndine Museveni. Ha. Waloto oline chagula. Wagendo zuku kate oline Museveni. Ogo moyo gwa TV. Echo chikoli mo. Era weta kusabira kwa amani fire. Munyira Yesu. Amina musumba. Jagala kusabira olwa lero. Amina. Ogendo kukakane waka. Usangenga waliyo sent. Amina. Ogenda funa sent munyira Yesu. Jagala ufune cho yagala chonna. Olotengo oline chagula. Amina. Olotengo oline chagula. Amina musumba. Go today. Oline chagula nyumukute mungalo. Amina musumba. Hali. Enyo yeje chibye je chizikiza. Jorati gena munyira Yesu. Amina. Bagalo gagawale ufune sent. Ufune buli chimu. Amina. I talk about them soon. What did David? Musumba. I tell you, I'm sorry.